Namba emu tulina obulwadde obubiri obuli ku wayiro. Namba bbiri bakitiiri. Ne namba bbiri kwangu. Namba fo enkubiri. Nabadde mbagambye nti akatabo kano kalimu buli kimu. Nje sikooneeko. Ebijanjalo bye nabadde mbagamba bibiri, nabadde ndabiddenga mu tebya binteereddewo. Ono gwe bayita semiye. Kijimusa mmere ya nkoko ate eddagala mu bantu. Omuntu gwemuteebereka ng'anywedde obukoko n'ebijanjalo bisatu oba bina n'obisekulasekula n'obifumbako ebijiiko bibiri obutwako n'obulimu bijja kukwala. Tubayita mpuna oba labula ono alanda yeetaga kusimba ku miti. Lino ly'eddagala erigema n'okujjanjaba enkoko buli bulwadde bwonna bwe bw'omanyi okuggyako obuko. Omanyi bw'okigamba omuntu nti tulina endwadde ze tuyita ez'obuko ate ye aba agenze mu bantu omanyi abantu baalimala. Kaakati bwe tugamba endwadde z'enkoko bwe ziti bwe ziri, eno bwe bulwadde bwe tuyita obwa Newcastle oba nsokoka. Enkoko n'ogiraba ng'enyola ensimbi egyo esanyalala ekyagituumisa nsokoka kutambula nga tesobola kukola ki? Basically zifwa kikungo Newcastle ata kyalo kyonna taliiko ddagala zzungu limujjanjaba okuggyako okugema. Kati nze mu bwongo bwange obunafu bwe natuula ennyo n'ezuula eddagala lyo ligema ate lijjanjaba. Baali balikozesezzaako nze lino lye lisinze okungangasa nti nze kati ennyonyi twagifuula booda. Abasinga abaana baku YouTube bali UK bali Canada bali Sweden bali Iraq bali mubalaba nga bafe agamba nti njagala ogenda olaba ekwamu yange ate ogamba nti ngenda ekwamu yo oyina okunteeka ku PhD. Nakola ki? Ligema lijjanjaba. Obulwadde buno bwe businze okulemesa abantu okulunda y'ensotoka. Teri zzungu likugema, ali teri zzungu likujjanjaba. Ate n'abamu engema yammwe ogenda n'ogula vaccine naye n'osanga nga baagitabudde eddala. Weewale nnyo okugula vaccine entabulire ddala. Why? Eba expired. Vaccine entabule terina kususa saawa ssatu nga bagitabudde. Both medically oba mu veterinary. Abamu mulina bakyala bammwe. Naye omukyala kwagenda kwakanti n'enju ne bakukolera ko beyandire. Why? Balinda bawere. Olwokubatabula eddagala eribagema. Obuli wajjamuka ng'okatabudde in 3 hours oba olina kuliwakalala. That's why nga tubakuumira awo bawere kumi otabulekamu bawere kumi otabulekamu. Naye mugenda mu maduuka ga amalala ne musanga nga baalitabudde ku matya ne bakulimba nti lirimu ice. To be honest manya ebintu bino njagala nnyo kubikolera
Ngeda ningamba batu kwa mama. Ndi amazima abatufu. Kwe kidiyo. Aveni oyobo bero kumungo kutereze nyo. Kati nafu habari kukula kwa. Kwenye niso kutere nja. Nganze isa nsoso kutumbo kenda kukuru. Why? Kono sumbanyi niso kutye wana amazima kaka kula. Kata maita kena kutere. Pechiri ye. Aji so kutye wana. Kone sitika kwa nabeka anuwani kite. Kono wani kete na njoku. Mulimu musumba nga musumba nga kalisa ya sumba nina kura nga daba nituwa gali mungu kama nituwa gala sende ya kuleta masanyarazi akenda kuno mtawalani kukama nituwa masanyarazi kwa kare ya kweta aga kukulila yaka aga manina musumba gali sa ukutupa that's the thing mbasa kwa usani mbusumbe kwa atilisi kwa kukulile chani mbeko kuli
Ebyo kikutwalira ennaku ennyanga kino kiweddemu. Maleksiyoni, bulwadde obuleetebwa ebyuma. Oli aleeta amagi zirina nyokasu, oli n'aleeta zirina typhoid, ono n'aleeta zirina kawaali, oli n'aleeta nga zirina polpox, oli n'aleeta nga zirina HIV. Mallets afaanagana ne HIV AIDS. It is a combination of viruses of different diseases. Naye Mukama kulungi nze nakizuula. Era n'okwekya n'ebya. Njagala gwe gy'olaba ng'etandise okunyoola ensingo gwekyo oba etandise okukuuma bino. Mu nnaku bbiri bwe batetereddye ekyava mu paaka embwa, omambe ekisawanyi. Ekisembayo, eriiso limwayo tulina ekizibu kya kansa gy'enzigi. Emmere ekulya okubiddwa ebikoozi. Bangi mumwe mulya nnakati, bangi mumwe mulya ebikomando, Rolex, ennyaanya embisi gye bakusalira. To be honest, bagikuuyira ku magi eddagala ne bagibaku obulogiro. Ne bagikusalira okulya embisi. Kwaikukenya oyo ye kansa. Ofuuyira enje ku makya mumwe abakama, ogifuuyire naddagala eriddye enkwa olweggulo n'ogikama. Terumi amagezi ogajjawo agajjamu eddagala liri lyonna eryasigadde ku kibeere ng'ogenda okama nga we bali okulowooza. Bwe basobola okuddira capsules nga bataddemu netwoks na bupimi ng'okugamba omire kalamba, bw'oba oli munongotera okulwala ogezaako okumira kapiso nga togisibuludde. Awo Uganda emyaka gye namala mu ddwaliro alina okuwasibeya. That's why n'eddagala erisinga balina obuwi obuyoyi ate naye obusiku obwennyina nti kanisa emirimu gy'okwalibwa wansi yange naye ate abakuwanika be basinga obuwumbi kubanga kifunamu. Nagira Mukama Katonda nti akangaze ye nyatereka n'eddagala lya paasa lyokuba bw'oba oli wano ng'owulira nga amanyi okakuluma njagala okune galiki kuno entangawuzi embisi bisekulire wamu bireeta amazzi kamuliramu ennyimbu bbiri oba ssatu kunabaakisula kakiniwe kajagekana n'ekijanjaalo sekulira mu kikolusho byeri by'okoze omatanga wakaze okufa. Oyo juisi bw'oba oteekamu kamaalemu eddakiika ssatu limiti wande eri zaamu juisi ogwokubiri nenya wande eri zaamu ogwokuse kuba tugenda kutunya malemu eddakiika ttaano wande eri ne bwe munaaba nga mulimu ekiku ne bwe munaaba nga mulimu ekiwuuka olw'obuyinza bwa Mukama Katonda ekigenda okukoma byabulamu. Obulwadde bwe butamanyi bwe buko, obeera n'enkoko ewaka n'empanga. Empanga eyo n'erinnyira bawala baayo oba empanga n'erinnyira bannyina baayo oba empanga n'erinnyira maama waayo. Bwonna obwana obugenda okwalula within a period of 1 month bugenda kusaanawo. That's what we call the inbreeding. Endwadde bbiri ebisinga okuddeko kwenjoka oba ennansi oba eŋŋanda niukasoolo n'obuko bino ebirala bya kibiri naye nga
Thank you.